mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Fate wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Fate Chemba 7 ugende maso no jega tako chigenda kuba kirungi nyone kirala liking a video olunako olwalero waliwo eyambuzi zante eddagala liba iteria muugula nti balinywa linywebwa eddagala lya muugula balinywa bulungi nnyo eddagala eryo osobola oddinywa ng'olifumbye naye oyina difumbira mu ddagala eryo lyobeera ofumbye okugeza osobola okubeera ng'olina ebikutambula mu mubiri kati eddagala eryo obeera onoze okubeera ng'onywako ne muugula oyo oteekeddwa omuteekamu n'ekirala osobola okubeera nga olina obulwadde naye ng'obulwadde tebabulaba ogenze mu ddwayo tebalaba bulwadde n'osalawo onoonye ku ddagala lino eryaffe ku ttale kati bw'obeera onoonya eddagala ery'enjawulo ne muwugula oyo olina omuteekamu olina ebikutambula mu mubiri oyagala kwegubako malogolo gaago naye nga ogenda kufumba ku ddagala obeere ng'onywako ne muwugula obeera olina omuteekamu muwugula gw'olina okunywa olina kunywa muwugula oyo gwe bayita muwugula omutono gw'olina okuteekamu ngawe mukitegeera nti muwugula wa mirundi ebiri waliwo kimuwugula ekinene ne bwawo ne kamuwugula akatono oba muwugula omusajja ne muwugula omukazi kati oyo gw'olaba ye muwugula omunene nga bw'olaba ebikoola biba binene nnyo kiba kinene nnyo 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 ate okisanga ewa jimu kibeera ddala kinene nnyo kiba n'agakoola agajimu kati oyo ye muwugula omutono w'okasanga ku ttaka nga lya lunnyu kabeera n'otukoola nga tutini nnyo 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 ako kamuwugula akatono naye w'omusanga ewali ettaka nga jimu oyo muwugula omutono aba n'ebikoola naye nga binene naye bijja bikendeera kuba ye muwugula omutono buli lwakula ebikoola ebyo bikendeera bikendeera paka ebutuuka ku sayizi entono ennyo oyo gwe bayita muwugula omutono oba muwugula omukazi gw'oteekeddwa okukozesa bw'obeera olina endwadde ezo ez'enjawulo ezo ez'amaanyi ezitalabika kwegamba ng'olina obulwadde bw'otategeera n'onoonya eddagala ery'enjawulo ne muwugula oyo oba oteekeddwa omuteekamu gwe abadde ambuuzizza nti muwugula bamunywa muwugula bamunywa bulungi nnyo naye oteekeddwa kumufumbira mu ddagala eryo lyoba ogenda okwejjanjabisa naye obeera olina omuteekamu agezeeko okuwugulako ebyo ebikumazeeko emirembe akuwuguleko ebyo ebikutambula mu mubiri akuwuguleko amalogolo gaako agakumazeeko emirembe n'olwekyo muwugula bw'oba ofumbye eddagala ery'enjawulo naye beera ng'omuteekamu naye nga litunulidde bulwadde obwo bwe njogeddeko kyekyo ky'obadde obuuza muwugula babunywa bulungi nnyo naye onywa muwugula omutono gw'oteekeddwa okukozesa bwe kityo bwe kiri mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Chaiti Chaiti YouTube channel yaffe Chemba 7 mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video mbeere bulungi mweraba.